Essula eno enkolera nnyo naddala nga waliwo ekinneeraliikiriza ku mutima era naawe njagala gikusibirira giddinganenga. Ssuula ziri bbiri. Bw'omala ozitegeera essuula ezo lwaki zakka n'amakulu agazirimu, omusiiba bwe gunajjanga oba okubaako ekikunakuwaza ogenda kutowolokoka. Essuula esookera ddala suuratu Dduha, wadduha wallayli idha saja ma waddaaka rabbuka wama qala. Ne bw'oba oli mu kkomera, ne bw'oba oli mu mbeera embi olina wooli, jjukiranga nnyo essuula eyo, ma waddaaka rabbuka wama qala walal akhiratu khayrun laka min al-ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah natandika okuleeta alam yajidika yatiman fa'awa wawajadaka dallan fahada wawajadaka ailan faghna fa'amma al-yatima wa amma as-sa'ila fala tanhar. Essuula eyo bw'omala otegeera amakulu agagirimu, ne bw'olibeera n'obulwadde, ne bw'olibeera mu mbeera ng'olina bw'oli olaba oyisibwa bubi, oba oli mu kkomera, giddiŋŋane ng'ofumiitiriza ku makulu agagirimu. Nolwaki yakka ma waddaaka rabbuka wama qala, tannakulekulira Allah. Abantu basobola okukulekulira naye Allah tasobola kukulekulira mu mbeera zonna. Abantu basobola okuvaako kubanga abantu ebiseera ebisinga abasinga obungi, kino kiteeke mu bwongo obwo okuva n'olwaleero, abasinga obungi boolaba abakwagala, abakubira mu ngalo, abakuwaanawaana, bakuwaana lwa migaso gikulimu egidda gye bali. Bwegimala okuvaawo tebasobola kwetaaga mu bulamu bwabwe. Hatta n'abakyala batwagala lwa migaso egitulimu. Ku mulembe guno kyeyolese nnyo. Allah akuteeka mu ddaala erya waggulu nokka n'olaba true colors ez'omukyala gw'ozaalamu abaana. Naga nakoowa kasajja kaavu, buluusi n'akuleka awo ne ku ndiri